Susan Makula okuloga pasta Bujingo ka video nkaina masawo naidagala lyakozesa banange ebintu byesi byango mama Fina achukoledde Madubala Bobi Wine na yachukoledde kakalamu banaye sanyu gyere ku side eze yate Waikibenda mukwana alese edikenzo ku lujja yagambye bisigenda Brinda Prima Kadashi munange dini emuwo manyi naku zino yafuukiya ddala musiraamu banange nenga mugamba muti kansubire muli bulungi bamige enkola ya femba sa video no mpeleka like era nesa mukwano gwe wenna atuna subscribinga wano ku Suvia News Excellent mukwano subscribinga era onyigende mu notification bell ole make sure nga buli kimu kyonna kyemba nteekayo munnanga olw'okusaba kwa Madubala okwagala okusinkana Bobi Wine munaye mukama yamaze n'amwanukula essaala n'amaana akola kinama n'amusinkana jokera Madubala bulijja agamba nti munaye kino ekisibo nsaba kigenda okugwako nga nsinkanye bano abantu benkola ki byenjagala munnange Bobi Wine lubadde olwo ng'akola ki ng'amusinkanye era ngenda bateerako ka video awo mu maaso munnange n'omuntu omulala gw'abadde yeegomba ye maama Fina era munnange olunaku lw'ejjo mukama yayanukudde essaala ya Madubala n'agenda munaye ewa maama Fina wamma libadde essanyu jjerere era nyinyiza okugamba mu kusibulukuka yasibulukidde wa maama Fina jjo libadde essanyu jjerere ku sayidi ya Madubala ate bibiri ku sayidi ezeeyo nga sinaba kuteerako video ya Madubala ngaliwamu ne Bobi Wine ate kansoke nkutuuseko kakalamu munnaye kakalamu ye ku sayidi y'essanyu jjerere nga w'omulaba wombuuza nti essanyu liva ku ki munnange omwami Bobi Wine yageze n'akamutyemula n'agamba nze munnange erinnya lyo erya kakalamu likola ki linnyumira munnaye kakalamu olwakiwulira mu matu ge nga kivudde mu kamwa ka Bobi Wine kakalamu yaddukirawo emisinde ono kakalamu YouTuber no munnange yaddukirawo emisinde amanga go t-shirt n'agikolerawo naye ng'eriko bigambo kigeriko ebigambo Bobi Wine byayogera mu Bobi Wine yagambye erinnya lyange erya kakalamu likola ki limunyumira nnyo bannange wantwalabako mu biseera ebiyisawo Bobi Wine yagenda n'ayogera ku linnya ly'omuntu ate mulowooza omuntu teyakola pati bannange omuntu yakola pati just Bobi Wine kwogera by the way yamutumira na butumizi nti ntumidde gundi oyo olwakitegeera nti Bobi Wine amutumidde yakolerawo pati kati ye kakalamu Bobi Wine olwayogedde ku linnya lye yagenze ekigambo kiyakozesa n'agenda n'akikola mu bannange era bibiri ku sayidi ezeyo kati ate mu kaseera kano nzikiza nkuseko video ya Madubala kankusose ku video ya Susan Makula munaye aloga atya Bujingo ddagala kiri akozesa bukodyo ki bwakozesa aliterekawa ate male nkongereyo ne video ya Madubala ngaliwamu ne Bobi Wine ate toyongereyo ne Prima Kadashi n'abantu abalala yaleta akabbo kana akabikwako kano akabeeramu obulo naga akantuke vegeta ndiro okimanyi endiro okimanyi yabatoro mundi wakajja mbu yakajja 40 kantuke ani akaliramu bawe akatiramu ko musumba mulundi gumu atereka akantuke naga atya kali nazizako ndi kubikidde muno kusetukanga ne bwenja simulo yitaba naye nawe nkutya otira bwerere engoma ati ngoma nene ojagula bisaba ndo akagoma kange bakalowoleze ate kasabanga twakwataganako ne Susan nayenze eyamulabire dashiike 5 nawe yamala naye emyaka ani asinga goyinza okusinga okulabira sokweka ebyama kati soko mbulireko walabako ko olunaku lonna nga Makula alinako kyatabula ng'atabulira musumba nga kiringa nga nti nteeka mu kyakulya ng'oyogera ng'ombuulirako obuwulizi nga mukwano gwo kiba kirabako waliwo eddagala lyawanga mu Bukebe erya habu Susan yagamba nga lya lubuto nga lya mazzi babuwunga nga lya lubuto likola atya ate nga galya lubuto ng'eddala agamba nti birungo bya munva naga kalozimeri kano kalozimeri kano kagundi kano kakigundi bwetyo ati Bukebe batoyinza bwawula ntera mwabigulanga mwenna sagulako na Susan Bukebe obwo nenge ebirala ebifumba mwabigulanga mwenna muto yamutumanga nze ne Lweyiko n'ennyanya n'obutungulu ne green pepper naye ebirungo yalina nga bimuleetera kirabika ngobanga bimusanzako nga siriwo simanyi nga bubeerawo omusumba walaba bubeera ate musumba mufumirano nayo ki bubeera mukakukabada kana akabeera kugundi ku kisenge n'olookinga Obukebe omusanga afumba bibye kani atenza mugamba nti buno Obukebe bwaki
kasina kuga nti yatekanga mu rosemary oba kawunyawunya naye nga nti kati gwe wateekangamu omunyo nosaamu olumu lwofumba walumu bagambye kati okulunga ebirungo ennyo kyetagisa kulungira mwaka teyalunganga buli lunaku ngamba kuoba oba omuddulowa olumuze yafumbanga nga gwofumbye oteekamu era ku birungo nze nteekamu byemanyi green pepper carrot ne royiko ne tamaliki biri nga byoli yamanyi obisikisa naye nga bwabifumba obuwoomi buba butya bwabifumbisa oba nawe walyangiira tewawukananga yakubanga lenga enkoko eyaboyire eyo ng'erina engeri gyezitowa supu ng'abitaddemu ng'ezitamu supu sigamba oli ng'olina gy'ontwala zisina nze kali nondaba bini ondaba wano nze sisobola kukutwala wantu gye nga nti nno wano oba okola lugamba era nkubuuzaako oyogera ebyama waliwo ekyama kiyinza okubuuza nokyogera waliwo ekyama tewaliwo ebyama byosirikidde kati nga kyama ki nti Susan exiwe Eric yoli omundeba bwekakola boutique egundi yakola boutique ekyebanda eyo Suzabo yamukubiranga essimu nawe ng'ajjangongoleko nga Susan era amugezaamu kkone ku ngoye exiwe nga atali wa bujingo nga ekisajja nagezamuko ku ngoye ne bagalawo bati kana kagundi ka boutique namuga kati ne kunyumide namuga kati nkulete size ki nga basinkana ne exiwe ebyo tobyogeranga bireke sibyogedde oyogeddeko kungulu ate oza senga bali tosobola kwongerayo n'obimalayo nawe kweyogeddeko katono tutya ku katono kati emirundi gyonna Susan gyewabeeranga naye kitegeeza communication ze zonna walinga oziwulira ezimu yakaliko zinjijamu kati teyamanyako Susan teyamanyako nti nategeera yamanyako katono kuba yakyogerako katono nga wendi yaŋŋambako katono Tedia n'omuki omusajja gwapepeya naye amuzimbira ki ennyumba kati biri ebyomuteekako mbega teyamanyako nti mbiwulira kati waliwo yakuba bannanga kikola leeta bifaananyi biba bibiri etakoba oli maze agamba oli amubegera oli nze nenoonya nentuma munnaye actually natuma naako kabeti ako kebawashamayo ku church ako kabeti akali kakaziko sekali kakaziko nkwako bisirani nolekawo omukazi nako tonjijukiza kawunya n'owunya kabinnyo se kasake envulunga kalinga envunyu za walya salya sibibala salya nobibala kibala salya kabinnyo kali kandesiza omukazi omulungi okatuma nkatuma gamba gende waddo nikakukuta nako kamanyi kubyama kamanyi kubyama mukegendereze kubanga nawe biwalabanga ng'okanyumizaako ebimu nako nekakunyumizako nebyesinna kugamba neka planning oba oddukeyo oba okole ki kakugambako odduke kiki ekyakalesa okugamba odduke embeera gyesikunyumizanko eyali ewaka yali mbi njo sijja kugamba kitegeeza nti n'akakyalako kano oba kali akaninkiniko togezako bobo yatwawule tonkesaako kadumpuni ako nompa kadokanankan kayite kakakampa kamunyino kampi saba zonto bwolaba kantu kali nedda abakazi abampi bwe bali balungi naye kali kabi okusinzira ku mubiri ku mwoyo inside and in naye sakaliko tekaza anazala kagumba byebyo munange bifa maka ga Susan ne Pastor Bujingo manyi munayo omuganda agamba mulaba mayumba nenga temumanyi kiri munda nabagambye ngenda bayitira story yonna eya mu maka ga Pastor Bujingo buli kimu kyonna ekibakwata ko banange mu bitiisa mu bikabya kwegamba byo kugumya bugumya mutse munange ateyo nga tuvuddeyo ko katono ngulutuko ewa Carovine Kayanja munange omuntu mumanyi ngabo ye muntu akyasinze obokwogera ku bannaabwe so munange alina obuvunanyizibwa munange amanyi naye okutukiza obuvunanyizibwa bwa taata nga olaba ndowooza tumulabaawo ng'ali biza ate ye mukyala bindeba munange mukyala kw'okuteero mama Prince Deborah Beauty avuddeyo n'abagaliza ekisiibo agabagambe bannaye ekisiibo kusaidia mweyo kiri kitya munange yewe kiri bulala kuba mukwano ye bindeba
amufaako nnyo mu budde bw'ekisiibo bannange waŋŋamba ate awo ayogera oba alumiza oba akubyewo nnyo ate munange Eva manyi munaye akayimba ka Wyclef Benda ako kansanyula nnyo aka Eva wadde kayiseeko ko ku myaka naye ze kansanyula nnyo munnaye nga woolaba awo Wyclef Benda saawa zonna ava ku lujja era munnange boba Erikenzo ba Fulaka Gashumba n'abantu bonna abasigadde abatala bakufuna bakyala ye munaye Wyclef Benda agamba ekimala nkoye okubeera nga ndizeka ngoye okubanga siina muki ngoye okubanga siina mbeezi era wamma ugamba nga woolabaawo ali kafubiire kamaanyi nnyo nga woolabaawo ne mwana muwala wamma ine nga ffe tukagaliza bisinga ate mbe munaye nga mwatuuse kunzikiriziganya jjukira emabega kaawe yavaayo n'asaba Shiba Kalungi kadeete munaze Shiba Kalungi yakolaki yagaana kati munaye oluvannyuma lw'okugaana n'afunayo ekijuujulu ekirala nga woolabaawo ate ye munaye maaso n'abasuubiza ka vidiyo ka Bobi Wine kw'otadde ne Maduba naye nga sinaba kuba nga nkakutuusaako kansooke nkutwaleko ewa Mama So munaye Mama So ennaku zino eddiina emuwuuba anti yafuuka musiraamu kugamba ye si oli gw'omanyi owa bulijjo oluvannyuma munaye tumumanyi ng'omuntu abadde ayambala ebintu obuntuntu obumusanyula ne munaye kuva ekisiibo bwe kyatandika abeera mu kwebikkirira ijaabu ne zifuuka ijaabu bannaye nga woolaba sayidi ezo era mu kaseera kano nzikiriza ng'otuuseeko ka vidiyo ate toyongereyo n'amawulire amaani nga bambisubscribe nga gwe wenna nga tunaakusubscribinga likinga n'okusharinga si kibi katugende mu ka vidiyo ate tweyongereyo maaso bannange anti Mama So munnange eddiini yo ali bulala waliwo sindakakasa naye waliwo bodyguard eyankubidde yalinga ku kituuti awo taliiwo kati Uganda imbu Musudani yali ateesetese okutta Teddy era naŋŋamba tali wano mu Uganda naŋŋamba eyaggalanga Teddy n'amubeerako namugamba waliwo olukwe bweruti ne bweruti era teyavangawo era Teddy bwe yava ku kituuti bwe yava ekkane ne bodyguard n'abula kama nifumite emboozi Susani yanga nti mujinga yamukubako kiisi mu lukuubo nga batandika wabula mukubye Susani Makula bwe wabaawo abasasula oba wabaawo eyabatuma yabawo omusaala gwammwe mukubye Makula abandi bagamba nti ebigambo tebitta ebigambo tebikola mbale naye Makula alina okuba nga alina embale n'enkovu ku mubiri banaye mukubye Makula ekyamazima sisuubira nti waliyo omuntu alaba obutambi buno akyasobola okuddamu okwesiga Makula oba akyasobola okuddamu okweriiraanya Makula oba sisuubira nti waliyo omuntu nga bwe yali afaanana bwe yali alowooza ne bwe yali alaba Makula olwaleero bwakyamulaba okuggyako omuntu oyo nga muloge naye nokubaaza era nenfunamu endowooza ey'ekisiru nendowooza nti oba ebintu bino biva mu famire awo omuntu yenna abalimu emabega ava mu famire awo ala omutima gugenda ne gusiriwalira ddala